Abanoonyeza Vision Group akatale basisinkanye amu ku bantu n'ebitongole ebigenda okweta mwoleso gw'ebyenjigiriza ogenda okuba kuvanga 27 okutuuka nga 29 omwezi guno Nakawa ensinkanye ebadde ku kitebe kya Fano Mindaseria nga yeetabiddwamu abapoliisi ab'enjawulo babayitidde mu bintu ebyenjawulo ebigenda okolebwa ku lunaku lw'omwoleso ne basuubirwamu ng'aboolesi baweereddwa omukisa okubuuza ebibuuzo ne bafuna okuddibwamu. There is not supposed to be a PA system or something of that sort. So just imagine the company that I'm representing will have something that is probably up for sale. And as the people are attending to the clients, someone has to be talking to the products that are there. On Friday to come on Saturday. Like, are we going to use the same tags, the same bands that we're going to use on Friday throughout the whole event, or can we switch the people? Kulira okuteeka ebivvulu mu Vision Group Fiona Tamale alambudde ku gimu ku misomo egisuubirwa okwetabwamu n'akubiriza abapoliisi okuleeta ebintu ebiri ku mutindo. Tubasuubiramu value for money, tubasuubiramu variety. Si kugamba nti kyokka kye baleeta bye ebintu bya keesi. Tutaddemu nnyo essira mu ebintu by'engalo vocational. Abamu ku poliisi betwogereko natubulidde bagenda okukolesa ku olwo bingi mu kusookera ddala tugenda kukolesa CPA course yaffe gye tuyitamu okubangula ba accountants ababazi b'ebitabo mu Uganda. Tamala ayogedde ebisale ebisasulirwa abapoliisi okusinziira ku bungi bw'ebintu bagenda okukolesa. Package z'aba-exhibitors ziva ku miliyoni 4.5 ne zikoma ku miliyoni 1 kusinziira ku kikyosobola, naye zikuwa ebintu bingi bya buli package erina advantage yako. So naye according to sente zo era ojja kufunamu lwakuba ebintu byaffe tukunga abantu bangi ku mikutu gyaffe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.